Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Njagadde ndage ku bbombo lino liyitibwa ebbombo eriba n'ekimuli kyefaananyiriza okuba bwe kityo. Ekimuli ky'ebbombo liyitibwa ebbombo. Ebbombo lino nno ddungi nnyo mu kujjanjaba endwadde ez'enjawulo. Okusookera ddala ddagala lya mikisa, ligenda mu kyogo eky'emikisa oba mu kyogero eky'emikisa. Ekirala singa tugeze obadde ova mu kkomera eddagala ly'olina okunaabako ebbombo lino ligatta wamu n'akambula n'omwetango n'obeera ng'onaabako gwe abadde omusibe ng'obadde mu kkomera n'ovaayo obiyengera wamu ebbombo, akambula wamu n'omwetango n'obeera ng'onaabako. Liba lijja kukuyamba okweggyako ebyo ebisiraani by'ekkomera bulungi nnyo. Ekintu ekirala ebbombo lino ddagala nnyo mu kujjanjaba omusujja wamu ne ssenyiga naddala mu baana. Oddira ebikoola bino by'onoga ebikoola bino by'onoga n'obiyenga bulungi nnyo n'ogattamuko ku vvu, ogattamu evvu bulungi osobola okubeera ng'onywako, osobola okubeera ng'owaako omwana omuto n'abeera ng'anywako naawe omukulu ng'omusujja gukusumbuwa wamu n'ekifuba, beera ng'onywa ku bbombo lino ng'oligasseemu evvu, lijja kuba likujjanjaba bulungi nnyo. Ekirala era ebbombo lino ddungi nnyo, osobola oddiyenga n'ogattamu evvu n'ogattamu ne kaamulali n'obeera ng'oliwa ku nkoko, naddala enkoko zino ezaffe eŋŋanda. Bw'obeera olinayo enkoko 2-3 nga olaba ziyina ekifuba, oyenga ebbombo lino n'ogattamu ne ku vvu wamu ne kaamulali. Kaamulali oteekamu butini n'obeera nga owa ku nkoko. Enkoko ezo ziba zijja kuwona ekifuba bulungi nnyo. Ddungi nnyo mu kujjanjaba enkoko ate n'abantu. Lyeryo liyitibwa ebbombo nga bw'oliraba. Lyetegereze bulungi nnyo. Njagadde nnyongere oddikulaga gwali ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.